Live on Before 5. My name is the one, the king himself. As always, okuba ntusako exclusive interview wanne wali kwa Bacelebu bamwe abakola amawulire mu ggwanga lya Uganda. A little bit today tusazewoko tukislowingemu a little bit down si ebintu ebyamwe ebya hype okitegedde nemwe bali kungoberera ku Celeb Jazz with King Smith ku YouTube okubanga mu subscribe ono kwa ero ndese mama ifananyi mwabira byedda mama Joanita Kawalya era nga tugenda kwatogerako kona ku nsonga ezigenda mu maaso mu industry. So with you guys and me, welcome Mama Joanita. Ngane yanze nnyo okumpa omukisa guno kulire ssanyu era kyempa omukisa kyensanyukira kiri nti kwe kulaba abavubuka abatonga mukola mama obanfukamire kubanga Ssaabasajja yagaa nti guno omulembe gwamu ate TV njagadde ebawadde omukisa mwe muliko. Nkubuuzeeko ntya obanfukamire Amina osibye otya? Nsibye bulungi munaye muli mutya Mukama yebale balera. Amina. Namwe mwebale kutulera. Tubalera. Industry etabuse we mutabadde. Mu kusakika COVID kan. Katsoke no COVID yakuyisize. COVID empadde kuyongera kuyiga. Ndi waliwo oluusi ebimbi oyinza okulowooza nti byali bitono naye olina kwongeramu amaanyi okulaba weekuuma otya era okekkereza otya ate watereka otya bw'oba tewabikola ebyo oli wakati mu katyabaga bw'oba wabikola wekweyongera okwewaayo okulaba nti ofuga otya ensimbi zo olime kuviiramu awo. Abateetegekere ababeera nga ssente bagenda zikozesa buli tebagenda kuddamu entertainment ojja balaba nga babulidde ddala ssente za kukekkereza ssente za kukwata mpola nakwetaba mirimu mirala okusobola okuyimirirawo. Oli atulaba akulabidde ebbanga ddene nange lyenkulabidde nga sinajja na mu industry njiyingidde yanjagadde okwebuuza weekumidde otya ku mutindo? Ekisookera ddala nja kukibala nti Katonda. Ekyokubiri okuba n'empisa kubanga bw'otoba na mpisa tolina w'obeera baggoba wano kati n'ekirala okumanya nti ssente zibeerawo waliwo season mu art wabeerawo ssente oluusi ne zitabeerawo kubanga abantu abasinga oluusi bwe zibula nga badduka nga balowooza nti awala gye bagenze giziri bagenda okulaba nga kye badduka era n'eri gye ekiriyo. Nolwekyo okumanya okusoomozebwa okuli mu industry kyennyambye nnyo okulaba nti njibeeramu okumala akaseera. N'ekirala kye neebaliza ennyo kwe kuba nti mbadde mukyala mufumbo ate obufumbo bwange omwami wange nembeera naye okutuuka leero tekibadde kitono. Katonda natutambuza paka leero. Waliwo omukulu bebe kulu yayimba akayimba naga taata wano otabadde taata njagamba nti maama wano otabadde maama bawala bo batabuse ennyambala ne video wadde oziraba okyogerako okiggwe ng'abaddewo mu industry akaseera. Kakati omanyi balina bye balaba bino ebyajja mutimbagano yajja najja n'ebirungi ate najja n'ebizibu kati okwawulwa obuwangwa bwo n'obwabali bw'okoppa bwewali obuzibu bayinza kikola batya okumanya nti obuwangwa bwaffe bukkiriza ki naye bwe bambala kiri babeerako oluusi kye bagala okukoppa naye nga ate obuwangwa bwe balimu tebubukkiriza. Kakati awo wabeera obuzibu nti beesanga nga balowooza nti bambala nga bali ate ne babeera nga beesittazza abali kuno awali obuwangwa bwabwe ne gye balina okukolera ne balabika bulala eri mbana abantu ate nga bano abantu balina okupromotinga ogenda eri. Kakati oba tokikoze obeera wakati mbuzi. Maama wano otabadde maama walabo tebakyagala kuzaala naddala Bacelebu ntubagamba kigambo ki? Okuzaala Katonda nga kuwadde omwana kya muwendo kubanga abantu bangi nnyo babeerayo eyo bambi nga te bo tebafunye mukisa gwa kuzaala. Bw'oba oyagala okuzaala nga ate weetegese olina okuzaala nga weetegese. Bayinza okuba nga tebanneetegeka naye bayinza okuba nga beetegese ng'ayinza kulowooza njagala nfuna omusajja omugagga agenda okumpa benzi agenda okunzimbira amaka manene nnyo ago tojja gafuna ojja kufa tofunyeemu byombi bikusale nga obufumbo tobufunye omwana tomufunye n'ezo benzi ennene nnyo n'ennyumba ennene nnyo zoyagala tozifunye kwegamba olina okumanya ono gwenfunye tutegeeragana tusobola okubeera wamu ne tussa ekimu anandabirira nga nfunye olubuto waliwo n'okumufuna ate n'akulekawo bulezi n'abula ng'ozadde mwaba batamanyi nti omukyala kya muwendo n'amuddukako buddusi n'abula. Kakati okwetegereza osobola okulondamu ofuna akalulu akatuufu nakyo kintu kikulu nnyo. Maama onootabadde maama wala beekubiza obufaananyi obw'ebiseegu ne babufulumya ne babuteeka ku mutimbagano ne batwonoona maama. Bino byaliwo ku mulembe gwamu? Ebyo tebyaliwo. Ekisookera ddala omukyala yenna oba n'owonna abaana b'obulenzi kwegamba obuwangwa bwaffe mu Uganda yonna butulaga okukweka ebitundu byaffe ebituliko. Kakati era kyovulaba nga twambala ne bannaffe abatambala bwetulaba babekalamoja era bebika ebitundu ebyo kubanga kyansonyi okuleka ebitundu bye okubeera ebweru kwegamba bw'otabikuuma bulungi oba obudde obuwangwa bwo ate nawe kennyini ng'omuntu gwe kuba kufaananyi bamala emyaka 2 nganze wano wendi
kakati ndete mutabani wange nga gonda bangaze nali bwentyo kubanga omuntu agenda lowooza nti ekintu ekigenze ku mutimbagano kitono kibanga kifaananyi kiramba kubanga wano bwe okyali muto olowooza nti kankole kyonna kyenjagala n'ekiseera kijja kutuuka nga nawe owulira ensonyi bw'oba oli mwana wa buwala ng'olina gy'ogenda okufumbirwa bw'oba olina bwana ambulensi nga nawe olina gy'ogenda okuwasa bazadde booli balikulu babateega gwe walinga bwotyo era nzijukira edda waliwo oluyimba nange nali muto balita nti nambwere yakola ekyafaayo nambwere yakola ekyennyamiza yeeyambula engoye nassa wali n'atambulaga bwe yazaala obukunya kwegamba omukiseera ekyo omuntu yakola ekintu ekyo bamukuba mu luyimba naye kakati ennaku zino kyafuuse kya bulijjo tekirina kuba kya bulijjo kubanga bakirowooza nti kya bulijjo naye mu maaso waliyo obulumi bwakyo buli kyosiga kyokungula mu maaso waliyo obulumi nti gwe kennyini oluvannyuma lw'emyaka 2 ng'olina omwana we akuze afuuse omuvubuka nga gwe nga mama oyo yeyambula gwoyo gw'oyagala olage banne omugambe ti ye mama wange bannange sisobola maama wano otabadde bawala bo ne batabani bo babasaiba buulinze wakiwuliddeko kino kiraga kifaananyi kyeri bannayuganda n'abawagizi ekisookera ddala omutimbagano gwajja n'ebirungi n'ebibi obulungi bw'omutimbagano nti omuntu yaliraze ekirungi obubi bwakyo nti abantu bayigiddemu okuyomba si kya kitiibwa okuva edda n'edda walingawo ensi eyamba abantu okutabagana kubanga kwe kuleeta essanyu nze ntunula nga ndaba abantu bagenda okugwa eddalu mu maaso waliyo obulwadde bafune ne tuma okubeera nga gwe weetegese kuvuma oba gwe bakuvuma tosobola kubeera musanyufu kikuleeta ennaku n'ofuna depression kwegamba omutimbagano tegwali badde gwakwevuma wabula gwali badde gwakweyamba kwezimba twezimbye tutya tugende mu maaso naye okwevuma ono n'avuma ono n'ayogera biri nabyo tebiweesa kitiibwa kakati gugenze ku level ng'abamu bagenda ku kino ne bavuma abazadde oli anyombye naawe neevuma mukyala wo neevuma bamaama bo ebyo byonna bimalamu ekitiibwa manya kyofulumya kubanga bw'otayogera bingi tewejjusa ate n'okusirika tebuba butamanya oyinza okumanya ekintu ogamba kati ate ekyo sijja kukyogerako si buli kimu olina okukyogerako kyolaba nga tosaanidde kukyogera tekikwetagisa kiteeka ku mutimbagano kyolaba nti munno osobola okumulaba ne mwogeraganya bwe kiba nga kyakunyiziza mwogeraganye mmwe mwekka so si kulaga buli muntu mwena ti kati feno tuyomba tugundi muvumye gundi yakulaba ati gundi mwavu nnyo gundi mwagende ebyo byonna tebiyamba bantu kubatwala mu maaso kubanga ffenna buli muntu yeetaaga munne tulinga lujegere buli muntu yeetaaga munne okugenda mu maaso ate era bwe bugumu bwaffe awamu maama ekizibu ekyakinjagala okuwaabira leero wotabadde tubadde nnyo ku bawalabo batabani bo bagenze mu studio ne bakuba ba producer ne babalumako n'engalo wabawuliddeko mutabani wo Kamiliyoni yabikoze ne Weasal era akubye mu mukyala we n'amutuga n'omutuga ebyo nabyo bibi kwegamba ekyo tukiyita okuyiga okufuga obusungu nago masomo tugasomesa abantu kwegamba okunyiiga kya buntu naye okufuga obusungu kisomesebwa omuntu n'omanya nti edda wano sijja kuyitawo kaneewogomeko kubanga nakyo kisomesebwa weewala bingi nnyo nga tolwanye abedda abantu abakulu bakolanga byayombanga ne mukyala we omukyala nga bamuvumye naga nti atadde amazzi mu kamwa oba omwami n'avaawokko bw'oba owulira nga ofunye obusungu obwo obugenze ewala weefuge kubanga enkomerero ya byonna kasita onoogaana obufuga ojja kufuna bizibu ekkomera likulinze n'amateeka kati nga ggwe maama omuyimbi yandiyisizza atya mu studio ng'agenza okukola oluyimba ko oli muyimbi maama kakati mu studio siraba nabo oyinza kugamba nti olwanirayo kubanga ekisooka oli abazze kukolera mulimu naawe oba waleese omulimu gwo ate mutandiko muti okulwana bwabeerawo obutakkaanya ate ekitalina kyangu nze sikirabanga nako kitandikidde ku mmwe kati sikiwulirangako kasooka nzaalibu nti ate mwalwanye n'owa studio kakati ate bwolwana naye ate bamunaakola kitegeeza mugenda kukola n'olwekyo buli omu okutegeera munne n'okumanya nti buli muntu yeetaaga munne kintu kya muwendo nnyo ffenna buli muntu ayiga okuwa munne ekitiibwa kuba yengeri yokka munne bw'omusanga ku mulimu gwe manya nti nagwo mulimu goleme kulowooza nti ate gwe ogugwo gwe gw'ebbeeyi oli bw'omusanga nga yantemera ennyama nze ngimanyi ogitema kati singa yetaliiwo singa sigifuna oli bwabanga akolerako emirimu gyawaka bwaba taliwo gojja n'ogimalawo kakati buli muntu ayiga okuwa munne ekitiibwa kubanga ffenna buli muntu wamugasa eri munne kijja kutuyamba okugenda mu maaso maama ekibuuzo ekiddirira ekisembayo olw'ensonga z'obudde kiri ku bigambo ebirungi by'olina oli yandyebuuzaamu no tugenda kukolako nga weesimbawo mu byobufuzi
maasa awo oba ekumanyi MP Kampala oba eriye wakajova nze kakati okwesimbawo sinnatuusa olw'ensonga nti omulundi guno ngeri gyentulamuza obuvunaanyizibwa bwe nina nkumu nkugambye nti nina omukisa ogw'okuba nti maama yansiima nkulira ekisakaate kye nga naabagunjizwa ekisakaate anaye kulika wadde tufa ababitemu tonnatuyita ne tujja nina bayita omulundi guno temujja kunsuba ndinammwe ekyokubiri nkola mu kulwanyisa akawuka akamukenenya kemanyi nti kalimu abavubuka baabo abavubuka mwe musinga okubeera n'akawuka kamukenenya kubanga okunonyereza bwe kulaze kakati mpulira nti ng'omuzadde nkyalina omulimu munene okulaba nti nyongera bategeeza ekyokubiri si kawuka kokka waliyo TB naye yeyongedde ennyo ate waliwo ne COVID kati waliwo ne malaria ab'okubagamba bwetuli n'ekirala okwongera okubagamba nti okulwanagana kubanga kati ate okulwanagana kuzze ebyo byonna ebikwatagana ku kuyamba omuntu okubeera omuntu mpulira nti bwe buvunaanyizibwa bwange okufuka eddoboozi katugenda mu biseera bya campaign abantu bagenda kwekuba n'okusinga kyolowooza fe okubeerawo nga bayonge okulambika abantu nti bannange kino ekintu kizze kyakaseera katono eno program myezi 4 ba 6 bwe kinaggwa buli muntu alina okweyongerayo munno omutte munno omutemeteme munno omumenye kakati abalenzi bali awaka bali ku bakazi babwe babakuba ekyo kikola amakulu Weasal akubye mukazi we ekyo kya buswavu nnyo ffenna tuswadde nnyo bamaama be kubanga omukazi kya muwendo tekiteekeddwa kumukuba era amukubidde ki owulidde kubanga bwe wabeera nga waliwo kyamunyiziza alina okuyiga okufuga obusungu kiri kye nakugambye kati ogwojjoje emirimu eminene gye ndaba nti mingi nnyo n'okusinga ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi bijja kukoma wano okawuka be ndaba mu Kampala nze mpulira nga obuvunaanyizibwa bwange busukka Kampala abazadde abaana baffe okubayamba okusomesa kati olaba no COVID abaana bonna abato bakoyedda waka bagala somera bazadde babavuma muvuma bwe yagejja omutwe namulangira bwabanga si yamuzaala namuvuma kugamba nti ovumira bwerere sinze nereeta bonna batugamba abato bagamba Museveni yangaana okusoma Museveni yatugaana okusoma kubanga tebamanyi kakati kubanga nawe kati wali ssanyu awaka walina okubeerawo essanyu omuntu yenna yenna bwe babanga buziba ffe nga tudda waffe kati omwana bwe mukuba aba alowooza kudduka so tetukusuubira mu byabufuzi temusubira mu byabufuzi abatwala ku BTM njagala mama twe mu dakiika emu yokka otwe ebigambo ebisembayo n'obubaka eri naddala abakyala abavubuka both abasajja abawala n'abalenzi bayongere n'okola BTM abaami n'abakyala n'abaana bafe abavubuka abakulu n'abato kino kyekiseera okola BTM TV kubanga yo ekisookera ddala nsanze bavubuka kindaga nti ekikwatagana n'abavubuka bakirinamu obukugu yeyo kajja mulina okulaba kubanga erina obubaka gye muli mmwe oluusi muga nti fe abakulu ebyo byabakulu byabakadde kakati buyino BTM erina byonna ebyammwe ebikwatagana ku bavubuka nsaba mwenna mugirabe ekyokubiri nsaba mwekuuma obulwadde bwa mukenenya kuba businze kuba mumwe abavubuka okunonyereza kulaga mumwe abavubuka nolwekyo mwenna nsaba mumanye nti mukenenya akyaliwo wadde ne COVID waali ekyokusatu temuzaala abaana be mutayagala ate ekirala abatuuse okuzaala muteekeddwa okulaba nti mweteekateeka muzaale ssente muzikwate bulungi temuzoonoona amasappe ge tubaddemu n'abawala mwenna abali eyebweru abalenzi n'ab'obuwala gakomye tugenda kubeera mu mbeera n'emyezi emirala nga 6 oba emyaka egyo kati bonoyono na ssente ezo ekyokula ekirala abalenzi mwe mulekerawo okwana abawala abangi noebeera n'abawala abaana botosobola kuliisa benja kubanga ojja kwagala ono yagaliro bonna bafune embuto gwe olina ssente zinabapangisa winto olina ssente gwe olina ssente kakati tosobola londako omu olime kutusumbuwa nawe omuwala leka kubeera erina ofuna olubuto otandika odutambuza nti lwagundi naye ng'olimba beera wooli omanye nti kaseera kazigizigi ffenna buli muntu akume munne bulungi ekitali ekyo mugenda kufuna obuzibu mugenda kufa ngate mwagala baffe neyanza nnyo mama neyanze omukisa guno mukama akumpere mwebale nnyo mwebalire ddala mwene nabatwalako BTM before 5 amanyanze King Smith King wa television omubati nkoze ne Benja ate ne Joel ate ne Winter badde walinga anyumirwa byetukola mukama omukisa mwebala mweraba